Amanya gange na hapa precious okuva mu Caribbean Advocates atenga tuli bana mateka ngumwala Nicole pretty. Olunaku lwa leero kubadde kusomera misango tuyita avunaanibwa kati gusinze Kafuta Queen. Emisango bagimusomedde egy'okutulugunya okusukiridde oba kye tuyita aggravated torture. Ng'ekibonerezo kyagwo kebadde life imprisonment naye nga kkooti emusalidde emyaka esatu okusinziira ku factors nti akyali naye akawuza emyaka 18 ate nga abadde remorseful nti aboneredde engeri emu oba endala ate nga naye agambye nti akyasoma ne bagamba nti addeyo bamuwe akabonerezo akasamusamu asobole okuddayo okusoma. Ate era kkooti era negamba nti eyina duty oba obligation okuyigiriza public nti ebikolwa nga bino byokutulugunya tebikkirizibwa mu society era nekozesa omukisa ogwo negamba nti punishment gyegenda omuwa ebeere kyakulabirako eri abaana abalala abenyigira mu nze guno gye buvuddeko wano waliwo eyakutte munne n'amwokyeza mu nyumba mu nsonga ezifaanagana mu ngezityo so buba buvunaanyizibwa bwa kkooti okuyingirawo mu nsonga eno era ewa ekibonerezo ekisobola okudita oba okukugira abalala okuza emisango gyekimu kubanga kabadde ka trend kibadde kisuukiridde nti abantu batwalira amateeka mu ngalo bw'aba atakkiriziganya oba omukwanidde omusajja oba omukwanidde omukazi nti akuddeko akukube oba kutulugunya kubanga okutulugunya okwo kusobola okuviiramu omuntu okufa so bwe bubaka kkooti bweyisiza neeraga nti wadde omwana asabye nti bamuwe community service ekibonerezo ekyo kibadde kisobola okugira public baagala abantu abalala basome babayigire ku ekyo nti okuza emisango gino tekikkirizibwa mu society bw'oba olina okwemulugunya kwonna tokkirizibwa kutwalira mateeka mu ngalo wabula okuddukira mu bamateeka ne bakuyambako okusinga okutulugunya omuntu kubanga kisobola okuviirako okufa abamu tubalabye nga bafa then tusabye nti n'omuwala pretty Nicole ayongereweyo mu rehabilitation ayongere okubeera mu mikono gya counseling bamugaidinge addeyo mu state of mind entuufu nti kkooti eragidde nti agende abeere rehabilitated ate nga bw'asoma such that asobole okudda mu mbeera kubanga kati a living a life y'abantu abakulu kyokka ate nga mwana muto tanaba kuweza myaka 18 wakati w'emyaka 14-15 kati omwana ono okumuta kusinziira ku femu gy'abadde afunye ne kusinziira ku engeri gy'abadde tasoma kkooti n'esalawo nti omwana ono abeere ng'ali rehabilitated ate nga bw'asoma ng'ali mu mikono ali mikono gya gavumenti kubanga alaze nti ebweru abadde kati nga living a life etajja mu myaka gye omwana alina smartphone omwana ali ku TikTok omwana yeyambudde omwana ali mu mbeera kale ey'abantu abakulu so ne tulaba nti okuyamba omwana ono abeere rehabilitated nga bw'asoma sasa bw'anaaba ng'awezeza emyaka oba ng'ateredde ngaawo tebateeseeko bbanga lyonna lye bamuwadde nti ajja kubeerayo lino naye bwe tunaalaba ng'aboneredde azeeyo mu layini atandise okuddamu okwagala okusoma awo we tusobola okugamba nti kati addeyo mu public bwe nga abadde mu musango guno oli mu mativu n'ensalo ya kkooti ndi mu mativu kubanga omwana ono abadde naye nga muto mu Kafuta Queen okusinziira ku kkooti kyesazeewo kutuli bamativu nnyo nti punishment eno emuweerebwa nsaamusaamu ate ng'esobola okukola byonna editaali nga public oli abadde agenda kikola tajja kikola ate era obudde ebbanga tono ajja kuba asobola okuvaayo addeyo asome kubanga naye akyalina future y'okulivinga so kkooti egezezaako ku balancing both sides tuli bamativu n'ensala ya kkooti osobola okusaba ky'osabye naye era omuntu wewe yagala etaano ne bakuwa esatu era tewaba babi n'etaano okukyogera agambe sigwe just a moment briefly in english nyinda ko nga tanaba kwogera ku ekyo soko malayo wali eri ku kiri gye babagambye mbasa okola apiiro just soko nyinda ko atoka mbalirize ekyo teka yo mike yes kakati nyinda ko tanaba kati tugende akati ekibonerezo kkooti bw'eba emaze okusala ensala yaayo
oba inena ku 14 bwo tomatide na sala ya koti okujulira so abantu ba kafuta banga tebali bamativu ne sala ya koti basobola okujulira mu high court okenda ku 14 kuva kati okay muzongo.